Era nga nyira soka twala eddakiikemu mbategeeze ekizibu ky'ekintu seko olwaleero mu ngeri etakkirizibwa manya abantu abangi mu struggle muno struggle eno tugirimu olw'okuba twagala eggwanga lyaffe okununibwa si lwa kuba tulina bye tunoonya era abantu bangi nnyo abasuddemu akaba mu struggle eno be tutamanyi ne be tumanyi era abantu bangi abali mu makomera olwa struggle eno we njogera bukyanga tutandika struggle eno emyaka gigenda kuwera ena abantu bangi bafudde abantu bangi basibiddwa omwaka guno gwennyini nga gutandika nabagamba nafiirwako omuntu wange so n'olwaleero nfiiriddwako emu ku drone zange kitalonyo ddala muganda wange w'omula mirembe so njala ategeeza bannayuganda mwena bwe gyemuwangaalira nti okufuna information eno si kyangu nga bwe ngifuna etwala obulamu bw'abantu era buli muntu adde n'ozanyira mu information kyemba nfulumiza mba nkusaasira so muganda wange omukama akujjuludde olw'ensonga nti gavumenti ekiteyagala gyexposinga mukama akuwumuze mirembe tujja kusinkana mu nsi endala kubanga fena tuli bayise ku nsi kuno so emu ku drone zange olwaliro ejjiddwa mu budde naye katonda bwati bwasalawo olw'okuba nti buli muntu aba agoberera era n'okuwa amawulire okwagalira enkyukakyuka y'emirembe tumutwala ng'omujaasi omutendeke ngenda kuwa saluti nasirikiremu eddakiika emu ndyoke nkuwa ekitiibwa omuganda ng'owummule emirembe naye nga gyala babikira nti emu ku drone zange olwaliro bagiggyeewo state egiggyeewo muganda wange w'omula mirembe katusooke tusigiremu eddakiika emu fedali ekkubo enjawulo yabudde mukama akuwa omuzi mirembe.